Samuelo TV yuji nkwaniza kadikano. Nina kusaba o subscribinge. Inuji Samuelo TV yuji watu na kusubscribinge. Nina kusaba o subscribinge. Uji akubo funda notification. Bulwe nateka ngayo video. Ate stay on YouTube platform. Sikala ku platform wene ya YouTube. Uji akubo funda yivisinga. Ate inga wekumidine kusamuelo TV yuji. Ile mazali wagaluwa Ahmed Lubowa Ebadde. Bosi wa aromatiki, CEO wa aromatiki, omusajja ono, omusajja omuyiya okuzama, omusajja abayiza filimu ezinyuma ate nga ziyigiriza, bamuyita Ahmed Lubowa. Leero mazaalibwa ge bambi, nina kusaweleza komenti ng'omwagaliza amazaalibwa amalungi. Abafide Ahmed Lubowa, leero mazaalibwa ge munnaye, n'olw'ensonga, weereza komenti ng'olagana wa gy'osinzidde. Oli mu ggwanga kisiweleza komenti ng'omwagaliza amazaalibwa amalungi omusajja oyo. Omusajja abayiza filimu ezibayigiriza. Filimu ezibayigiriza ate nga zirimu ebinyuma kugamba zinyuma kugamba onyumirwa buyiga tomala ganyumirwa. Liru mazaalibwa ge. Mumwagalize amazaalibwa amalungi ne Samuelo TV yuji. Nina kusaba o subscribing ato sigalenga ogoberera Samuelo TV yuji. Liru mazaalibwa ge sikulimba. Iranga bamemba ba aromatiki bonna bonna bamwagaliza amazaalibwa amalungi ku social media eziwerako bambi batadde ekifaananyi kye nga bamwagaliza amazaalibwa amasufu Lubowa Ahmed Lubowa mazaalibwa kino ye Samuelo TV yuji bw'oba oli mupya genda kusaba subscribing bw'oba funa okusubscribing ate osigale nga ogigoberera video nga kusaba ogimpere like obwereze ne comment ng'ondaga nti bambi omwagaliza amazaalibwa amalungi yonna gy'osinze okulayika nga owagira Samuelo TV yuji. Kosa na aromatiki. Mwasikali nga mwakili aromatiki bambi. Mujia kwa mfuna ebisinga. Aromatiki kati sawa zino yeriko. Yeriko sikulimba. Ate siku jubisa. Chita wano mwana yonka. Samuelo TV yuji. Mazali wagalabuwa Ahmed. Timu yawe. Aromatiki yonani mwagaliza mazali wa amasufu. Mbasi ulidewano. Doza. Tumitinge mu video na avezeko. Mwera.